Definitely ekitulese z'omulamwa guno nti w'otambula mu bawala bakyala ab'enjawulo obwa single mother buli ku rate ya waggulu ndowooza kataayi ke kasinga okudduka buli ku rate ya kataayi okusanga omwana ow'obuwala kati nga talina mwana ateekeddwa okuba ng'ali bize nnyo yasoma nnyo alina emirimu mingi alina n'olugezigezi lungi Actually, nsonga lwaki simulina yeeyogeddeko alina olugezigezi lungi alina emirimu mingi gyonna ali bize nnyo talina biseera naye senga wekyali senga tekyali ekyo sinandibadde mulina okay tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri nze Namanja Priscilla weebale nnyo omukwano okutweyungako olaba programu banyabo naalongo tewambulidde ky'olowooza kaakati saagala abakyala banyabo abalaba TV eno Bukede TV 1 otandike okwekubagiza otandike okwesalira omusango olw'okubanga wazaala olw'okubanga olina omwana first of all okuzaala kiki bwe tubanga tuwasa oli musajja kubanga omusajja ebiseera ebisinga wawasiza batera kuba myaka 3 between 3-8 tubalabanga abo bangi babeera bawasa kati obanga owasiza oli myaka 4 bangi bakuba embago banaaleeta omugole nga wa myaka 4-5 gw'olowooza aba yagadde abakyala bameka bameka baabafunisizzaeyo embuto era ogenda okukirondoola nga awasiza ku myaka 4-5 naye nga yaakafumisa abawala 3 embuto n'abazaalamu abaana ate n'atabawasa so n'olw'ensonga eyo nze ntunuulira muntu era nzize kukiwakanya nti omukazi ne bw'abeera second hand ayina valiyu nnene gwe byebibuuzo by'obuuza biri mu mutima gwo biri kugwengwa mushi ng'omuntu wabula ono agenda okumuwasa kiva ku ye nti amuzuddemu nti omukyala marriage material ebisigadde oba yazaalako oba teyazaalako weeru wabeerawo ebibuuzo bingi nga Ana bw'agambye banne bano baatambula nabo ng'omwami bye basobola okumubuuza ku mukyala ono naye kiva mu ggwe ng'omuntu n'osettinga qualities ng'omusajja ogenda kuwasa njagala omukyala bw'ati njagala omukyala bw'ati njagala omukyala bw'ati kati ekyokuzaala kino sirowooza nti osobola okikulembeza ennyo kuba oyinza n'okumufuna nga tazaalangako naye kakusale katono nnyo mubanoonya obalaba omukugwa wabukedde bateekako njagala omukyala ebi nga tazaalangako bangi nnyo ate nno mulimu n'abagamba nti njagala nga yazaalako njagala ng'ayina abaana njagala anampasa n'abaana bange naalongo omusajja asobola kuba ng'alina omwana omu newaaba nga muvubuka yes alina emyaka 28 naafunewo 18 yazadde ng'omusajja muvubuka alinayo omwana we n'agamba nze njagala atazaalangako kyokka ng'alina omwana kati gwe gw'oleeta lwaki mwe mwereetera abamu beebeereetera n'ebizibu nze ndowooza ekibagambisa ekyo nze mpasa yes You have a right to kufuna choice. Je njagala. Yes. Kyavagamba nti much as n'abaana bana batano mukaaga. Njagala omukazi atazaalanga ku. Omusubire okubalera bangi balina akamanyiro. Kano kamanyiro kenyini. Omusubire gwe oli musajja wa myaka 4. Oyina abaana bana. Oba mu mukyala omu, oba mu bakyala 3. Oba mu bakyala 4, oba mu bakyala 2. Oyagala wabiri ate nga tazaalangako. Eyo yendowooza erina okukyuka gwe yazaalako taata lwaki toyagala kuwasa eyazaalako nze ngamba waba wazaalako wasa eyazaalako naye ate gwe ow'emyaka egigenderedde oyagala okuwasa abaabanno abatazaalangako ate nga gwe wazaalako y'okuzaala lwaki oba okikulembeza nnyo okuzaala si musango munene si musango muloope abaana bazaala bulijjo oba abawala bazaala bulijjo mu ngeri ez'enjawulo ozaala omusajja ng'akusuubiza agenda kuwasa n'ebigaana ozaala nga tonnaba kwetegeka okuzaala kijja buzzi ng'olusi tekyetegekedde sanyu wali tubadde twogera ku musajja lwaki tayagala second hand naye waliwo ne scenario omusajja neyeesiimira omukazi we omukazi nga second hand n'afuna omuwala muwala yazaalako omwana omu babiri era n'amutwala ewaabwe kati famire eno kiki ekigigamba nti mutabani waffe toleeta second hand ate ng'omusajja ye asiimye second hand kale oluusi awo bamusiimirako
obuzibu yinza okubeera obwa famire nti lwaki eringiriza naye ate era wano ewaffe kya butonde okusiimirako kubanga ebiseera ebisinga bwowasa teweewasiza nnyo omwana gwowasiza abaana bagenda okuzaala bakiko ekyo era n'embala ze bagenda okwambala ebiseera ebisinga ziba za kiko ekyo kati famire eba n'olukusa mu ngeri emu oba endala mungeri emu oluku kusima oba obutasima yadde nga si kye kyandibadde kituufu naye ate mungeri emu bwe weddakaawe kanoga ne kati mwannyinaze akenza aleese omukazi eyazaalako oba aleese omukazi ewaabwe bonabona bakoma mu P3 kati ddala abaana bagenda otuzaalira bano bo ekyokuzaalako tekibalondoole nga tebannafumbirwa kati oluusi famire awo weeyingiriramu netandika okugamba mutabani wano okoze kikyamu wano okoze kituufu so tuginenye naye ate nayo tetuginenya nnyo yadde ng'okusiima okutuufu kwandibadde kwoyo agenda okubeera naawe kubanga yagenda okwetikka n'ebizibu byo n'ennaku lyo n'essanyu lyo naye ng'okuzaalako yeyadizaddeko yandigenze n'azaddeko ne beemala ennaku yaabwe n'ebizibu byabwe ne babyebuulira nti munange ekyankoza kino kyali kino noono n'amugamba nange kati tunywere naye nze ggwe atazaalako eyazaalako sikwesigisa mutabani wange atazaalangako otandika omunyumiza ebizibu byo tannalaba nnaku omwambaza ebizibu ati Robin nze kyenjagala abalabi bajjewo nti omukazi eyazaalako aba wa bizibu never who tells you that abakazi bangi abawala bangi tubalabye nga tazaalangako naye ng'ennaku emwetimbye okuva kagere ebizibu tubitandikirabizibu kisinziira ku muntu tutunuulira fiizo zambaza mutabani wange no omwana alwale mutabani wange kifani waliwo sinario ey'omuwala nga tazaalangako abawala batazaalangako nga bajjudde ebizibu nga bazunga buzunzi munoonyeza ekyokwambala naye ng'osanga omuwala eyazaalako ng'akolerera omwana we ng'alina klasi ndala otwala ye anze eyazaalako njagala agende n'eyazaala Anet wangi famire eno lwaki eteeka olukongo lw'omuntu yazaalako bwe nabale ntandika nagambye nti buli omu ayagala ekipya tukkiriziganya yagala gaana famire eno luli lw'ogigamba kubanga maakyazi omwagala nnyo omuntu gw'omuwasizza wuwo mwe musimbaganye okkiriza byakubudde byonna nafuna bwe nti omwana abikoze tojja bibuulira nsi yonna gwate omusajja tojja bagamba nti omanyi n'omuwala oyo yazaira mu siniya 2 kubanga abamukako omukwano you will not era bwe bajja kulowooza nti omuwala oyo yalaluka muto kati ndowooza famire ezo tojja zinenya kubanga ziba zitidde jukira owasa okuwasa okwaffe kuno okwawano kw'ekiddugavu maakyazi gw'owasa naye ne famire eri ekwatibwako kubanga era ekikuba ekinaakubula ng'omwana ono yasuze afa ojja kugamba mwannyoko mpeerezaayo 5 tujjanjabe omwana wa mukyala bwe bayitayo batyo oba ogamba mwana wange era ojja kugamba nti omwana wa tonnaba n'ogwe na kuzaala naye omukyala gw'owasizza ayina omwana oba ayina abaana muli nabo kaakati okwewala ebyo byonna ne mulamu akwate ssente oba mwannyoko akwate ssente azikuwe ojjanjabe omwana ono kubanga ye omwagala ate mwana wa mukyala wo naye oli mwannyoko ajja kusigala yeebuuza kati tuli ku ki y'ono gwe tujjanjaba tumuyita tutya talina beewaabwe ate abasajja bakola abasajja batera okuwasa abakyala bwe batyo aba ayagala abaana bano b'omwana ono abe ne wane mukyala we kubanga atya omukyala ono ayinza okuddawa okudde eri kati omulenzi ono oba musajja ono ne yeetikka obuvunaanyizibwa olumu bw'atasobola na kusobola weewava obuzibu famire neegamba naye lwaki otwala oyo aliko abalala nze endowooza yange lwaki famire ey'omwami eyagala etiisa nnyo omwana waabwe okuwasa omukyala eyazaalako yes batera nnyo okuleeta batya ebintu bingi bannange baabyogeddeko dda naye nze ngamba bwobanga tonnaba bagamba bwoba oguza munno omutwe sooka onyige ku gugwo kati gwalaba bukedde tivi oli maama oli taata mutabani wo abadde ku kyalo n'afunisa abawala bana embuto oba omuwala omu babiri n'atawasa nga mugamba yali muvubuka yali tannaba kufuna buvunaanyizibwa bumutwala kati bw'aba atuusiza ate okuwasa siraba lwaki osooka okuteekawo ebibuuzo nga akugambye nti maama omuwala nno gwendeeta ayinayo omwana oba babiri sooka otunulire mutabani wo ye abadde atambula atya ali mu records ezifaanana zitya oba record y'embeera ze zibadde ziri zitya ddala bw'abanga abadde mulungi nnyo nga mutuukirivu
lwaki teyagenda mu seminariyo ebyokuwasa n'abivaako n'afuuka omuseminari bino tumanya nti oyo ebadde nogo area mu nsonga ezo abaana bwe baba bavubuka bavumbula bingi bagezesa bingi abamu bakola ensobi naye baba beetaaga kubuulirira ebibuuzo bingi ebisobola okubeerawo era bangi abatiisa omusajja yenna togendayo omuwala oyo anaabira atya anaabira atya anaabira atya nze ŋŋamba buba butiitiza oluusi kuba kuboola kubeera kusosola ate n'ensonga endala ezigwa mu kkowe eryo to me sandikitunuulidde nkimanyi one time ngenda kubeera nnyazaala sandikitunuulidde nnyo wabula ntunuulira embeera omuwala ono gy'alimu biki byali mu kaseera kano kikyasobola bw'oba omutunuulidde wambala ki naye ate banga bagaba ononooze nnyo enkoko byerya oyinza obutagiwoomerwa miwula Priscilla waliwo n'ensonga endala abantu bano eno bwajjanga yazaalako ebiseera ebisinga yeekengera nnyo obufumbo obupya bwayingiramu kati omusajja atandika omutambuliza ku bunkenke eyasooka yamuzaalamu bw'aba yamunyiiza mu nsonga bw'eti kati bambiasuubira nti bonna ne bw'aba akoze ensobi nga tagigenderedde negundi bwe yakola kati babeera bakwegendereza omwana bwe yajja naye olusi ayagala omusajja muyisenga Katonda bw'oba ononkyagala soka oyagala omwana wange bw'oba onongulira olugoye soka lwa mwana wange kati sisuubira nti bonna abasinga omwana we afuuka nga kyakulwanyisa kyengera yebagamba nti naye ngaekyamazima kyekiri nange ngenda kuddako kusaidiya sana bakazibangimawulira nga boogera katembe oyo omusajja atanjagalira abaana nange simwagala obakubuukenaabasajja bennyini n'abasajja bennyini ng'omusanze ayina abaana ate nabo it's another story kubeera naye ajja kugamba nti weegendeze naye yeekenneenya ate naye yeekengera anoonya oyo omukazi anaasobola okulera anoonyamuagalira mwanawo kikumi ku kinakyokatembe oyo nze simwagala anyway tugenda kuwumulamuko katono tuje n'ekitundu kyaffe ekyokusatu naye mulimu omuwana ow'obuwala oba omukyala nga yazaalako naye nga yandiyagadde okuddamu okusetulinga ebyo byogamba mbu simanyi agenda anoonye yazaalako simanyi ti mwagala akola atya because ze kyesaagala ye muntu okubeera nga ayina abaana be ate natandika okugamba mbu bano baganda bange tompita mpita anti nze ebyo ebintu ebyo sibyagala yes ogwe yazaalako second hand wandikoze otya nti okuddamu olabika nti osobola okuddamu okufuna omuntu tuwummulamu